Hey everyone, mwebale kwa kumira kugina in cast. Lanzi oku babu ulianti Sheebah kalonji ngomu kuwa vice president Sabalondi aba federation ya aba imbie mpia. Ya muimbie ka video kunyonyolo mga sogwa federation yeno. Jukira, bantumanji wabade na ibuzo minji kufederation yeno. Ilana aba imbie manji wabade wa video kuchiruanyisa. Na echi baya video na kasa, ti federation teli kuruanyisa mtu ye na wabulo kuteleze mpeza ya aba ingaba imbie. Ya genza masa na nyonyolanti bata desente nyinji nyomo music. Ilawa muku boba tanko kuinvestinga mu music inga bashali bana bato nete bayina che bafunyemo okujjako kungula entuyo yagenze maso na gamba ntino betago kuteleza ensonga ezimu ongeza corporate ndio kugeza okuva omwaka guno gwatandika abayimbi tebannafuna kusente za cola tunes Sechi na Sheebah nga kibakosa nnyo ng'abayimbi okubanga abantu abalala bakungula mu music waabwe naye nga bo ng'abayimbi bakungula mpewo kozi n'obukowu ate nga ebina by'abayimbi ebiriwo kati tebikoze kimala kubayamba